tukwaniriza nate ku Ugandan Kitchen leo tugenda kubeera nga tutunulira ebika bya bagia bina muno tuyinamu bagia ng'omukola omujja mu kugoya akawunga tuyinamu bagia nga tumujja mu buwunga bwa gram flour tuyinamu bagia nga tumujja mu cassava flour ne tubeeramu ne bagia ng'omixinze flours ez'enjawulo nofunira ddala bagia omuwoomu tugenda kubeera nga tutandika nono bagia nga ogoyeza bulungi nnyo akawunga subscribing likinga sharing nga tukola bagia wa kawunga obadde okimanyi nti akawunga osobola okubeera ng'okakolamu bagia ze ziri crispy obulungi nnyo ne muzirya n'abaana b'omu holiday kuba n'ozipaakinga sobeera nga ofuna maize flour obeere nga omuno ogattamu amazzi nga bwe tufumba akawunga nga bw'ofumba akawunga ewaka oba ugali abamu bamuyita sobeera ng'oteekamu kisinzira ekigero kye weetaaza nakozesa hafu ya kakopo akafula then embeera nga nkozesa obukopo bwabadde nga busatu ku buna obw'amazzi so tandika okubeera ng'ogoya paka ng'omuntu agoyeza ddala akawunga wano tewaliiwo kyawukana tewaliiwo like temuli mu kajogoli kano just tandika butandise kubeera nga ogoya kawunga paka ng'olaba nti akawunga nga bw'okagoya ne kabeera nga kayidde bulungi bwe kamala okujja tukaagala kali soft then kazze wano wabbali mu bbawero genda maaso obeere nga akagoyaagoyaamu okuba nga akawoza kabeere nga akavaamuko okwokwokya okungi okukalimu nkusaba subscribing ku channel yange neeyongeko likinga video and leave a comment below tuwerabira kubeera ng'onyiga kade oluvannyuma ng'omaze okulaba nti kagenze kawola ate nga kali soft gattamu cornstarch cornstarch ono agenda kubeera nga akaleetera okubeera nga kali crispy bulungi nnyo so tubeere nga tufuna bagiyazi eziri crispy nga zimenyeka bulungi nnyo oluvannyuma osobola okubeera ng'osizoninga n'omunnyo osobola okubeera ng'oteekamu spices endala oba oyagala ka black pepper n'okateekamu ayagala ekinzaayo ki turmeric n'okiteekamu kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'oteekamu naye just nakozeseza munnyo gwokka then kozesa ku mazzi agafa aga bulijjo ag'oku taapu ag'oku tanka gonna ogende ng'oyiwamu mpola katono katono paka ng'olaba nti nno tukeetaaga nga kali soft bulungi nnyo nga bw'okateeka ku jjiika eno oba mukuuma konna kogenda okubeera ng'okozesa ng'olabira ddala nti nno busobola okubeera nga buyita muli nga kali soft nti w'okasikwizingirako ku lyeri bagia ziba ziyitamu mu lyeri oluvannyuma ekyo ng'omaze okubeera ng'okifuna beera nga kati oteekako obutto wakyamuka tandika okubeera nga osikwizinga bagia zo zino obeere nga ozisiika mu butto osobola okulaba nti process nyangu nnyo mu kaseera buseera bagia z'oba ozifunye ewaka n'oba okozeseza kawunga nno akaasuzeewo nako kakola singa okateekamu amaanyi n'okayiwamuko otuzi tutonotono n'ogenda ng'okanyiga okanyiga okakrashinga okakana era ofunye results zino ezaddo eringa eri soft bulungi nnyo ng'esobola okubeera ng'eyita mu kuumako bulungi nnyo so tandika okubeera ng'osiika oba wakaziteekamu tozitabulamu kuba ziba zikyali soft so ziba zijja kumementukira mu butto so zirinde nga zimaze okubeera nga eziringanga ezitandika okuba nga ziri zihadeninze ogenda kubeera nga kati otabulamu katono nga bw'omuti bwe mulaba kusaba subscribing ku channel yange likinga video and leave a comment below nyamba buli w'olaba vidiyo beera nga olikinga vidiyo kino kiyamba YouTube algorithm okubeera ng'eteekayo vidiyo zange ne zibeera nga zirabwa ne zibeera nga nfuna views ne mbeera ng'abantu basubscribinga to my channel so ngeri emu gy'osobola okubeera ng'onyambako channel yange okubanga ekula ng'olikinga vidiyo ng'osharinga with your family and friends then bagia zino zisiike paka nga zi browninze w'olaba nga zitandise okuba nga ezi browni nga zijjeemu because wali wabbali ziba zigenda kuba zikyalimu heat ono ziba zeeyongera maaso okubeera nga zi browni nga so we ziba zaakatandika w'oba ozigiramu tozirinda paka nga zonna zimaze ku browni nga then kino kikole ogende maaso osobola okukozesa ne kano ka greater akayina ewaka nako kennyini kakola bu designs obw'enjawulo obwa bagias abaana bwe basobola okubeera nga banyumirwa bwebasobola okubeera nga babulya because nabo babuvaayo nga buli bulungi ate nga buli so crunchy and crispy so osobola nako okubeera ng'okakozesa oba n'obeera nga okozesa gwalina steama naawe osobola okubeera ng'ogikozesa eno entamu erimu obutuli obwa wansi osobola okubeera nga gyokozesa oba n'okozesa era ejjiiko gyenkozesezza
era zino osobola okubeera ng'oziflavoringa n'okozesa chili n'okozesa paprika n'okozesa ku lemon yonna herb oba spice gojoba weetaaza okubeera ng'okozesa mu kuflavoringa bagiyaz zino osobola okubeera nga ozikola ogikozesa n'obeera ng'oflavoringa bagiyaz zo. So genda maso bere ng'osiika paka nga bu browninze obere ng'obudraininga ku paper towel okubeera ng'oggyamu excess oil oyo yenna ayinza okubeera nga agendeddemu wano ng'obuggyamu. Kusaba obere ng'onyiga kade buli w'onyiga kade genda maso obere ng'onyiga ku all notifications obere nga notifications za video zange zonna empya ze mba n'akateekayo ozifuna. Weerabira kubeera ng'onfollowinga ku Instagram ne ku TikTok gye ndi nga Ugandan Kitchen. So oluvannyuma nga bagiya amaze okuba ng'awola osobola okubeera ng'omusizoninga ne spices ez'enjawulo n'obeera ng'omu enjoyinga ne famire. Tugenda kubeera nga tweyongerayo mu vidiyo yaffe ey'okubiri nga tukola bagiya mu buwunga bwa muwogo. Leero ngenda kubeera nga mbalaga engeri gy'osobola okubeera ng'okola bagiya ng'okozeseza obuwunga bwa muwogo nga tukozeseza bagiya machine. So beera ng'osubscribinga. Nakozeseza obugirasi bubiri obw'obuwunga bwa muwogo, cassava flour, ne nkozesa half y'obuwunga bwa soya, then spices nakozesezaamu ginger powder ne turmeric. Turmeric kye kino ekinzaali ekinnansi oba ekinzaali ekiganda ekibeera nga kyongerako kala ku bagiya n'abeera nga abeera wa yero. Osobola okubeera ng'okiteekamu oba ng'okireka. Ne nkozesa omunnyo ne sukaali. So beera nga bino byonna obiteeka mu kasengejja obeere ng'obisengejja okusobola okubeera ng'oggyamu obukyafu bwonna obuyinza okubeera obuli mu buwunga. Naddala buno obuwunga bwe tugula ku maduuka kuba tomanya dduuka akiri obuguzeeko biki ebiba biri mu buwunga. So beera ng'obusengejja bulungi nti ne mu kusengejja muno kino kikuyamba okubeera nti bubeera bwemikisinga bulungi obuwunga bwa muwogo obeere nga bwemikisinga ne soya. So oluvannyuma lw'okubeera nga maze okubeera nga mbumikisinga ngenda kuddamu era mbeere nga mbumikisinga like mbutabula nsobole okubeera nga bwetabudde bulungi nnyo. Soya ono ne spices ziri ze nkozesezza zonna zibeere nga ziyingira muli munda. Then oluvannyuma tandika okukwata amazzi obeere ng'otabula. Amazzi geetaaga kubeera nga gyasigali nga teganyogoga ate nga tegookya. Otandika okubeera nga otabula bagi ono nti tugenda kubeera nga tukanda eno eŋŋaano oba okubeera ng'otabula forming eddo ya bagiya paka nga yonna yeekutte bulungi. Amazzi beera ng'oga-addingamu mu bits nga bw'otabula eŋŋaano okubeera ng'ofominga ddo. Osobola okubeera ng'oyongeramu ekinzaali nti nayongeddemu lwansonga nabadde njagala kala eveeyo nga brown nga like nga yero bulungi nnyo ng'addo ya bagiya weyina okubeera ng'ebeera. But kyonna ky'obusazeewo okubeera ng'okola kiba kisobola okubeera nga kimala. So bweti ddo bwe yafaananye oluvannyuma lw'okuba nga mmaze okwongeramu ekinzaali ekyo ekinnansi n'esigala nga ngitabula era nga ngikanda. Ddo ya bagiya weetaaga ng'eri soft ti oba ogenda kukozesa akamashini weetaaga ng'eri soft moko okusingako ko wano, naye w'oba togenda kubeera ng'okozesa akamashini osobola okubeera nga just eri emala bumaze kubeera ng'eri soft nga teyiika nga teflowinga. Ku mashini osobola okubeera ng'ogikola nebeera ng'eflowinga okusinziira ku ki ky'oba weetaaza oba bagiya gwe weetaaza okubeera ng'avaayo. So eyange just egonda bugonzi ekimala okubeera nga nzigyayo bagiya gwe neetaaga. So nabadde sina bagiya mashini embeera nga nakozeseza akaveera nti osobola okubeera ng'okozesa akaveera ako nga bw'otyo bw'olaba n'obeera ng'otandika okubeera ng'okola ki nga oggyayo bagiya oba ng'okola bagiya n'obeera nga bw'omusiika muli eri oba tosobodde kubeera ng'okozesa akaveera osobola okubeera ng'okozesa kano aka crushing garlic kentera okubeera nga nkozesa n'obeera ng'ofuna parchment paper n'obeera nga okakolerako nti oluvannyuma nga amaze okuwera ku parchment paper osobola okubeera nga omuteekamu mu butto olw'edda amaze okubeera nga heatinga n'obeera nga omusiika. So zino zonna ngeri za njawulo z'osobola okubeera nga osiikamu bagiya nga tokozesezza bagiya machine oba obadde togiyina. So yeno engeri gye nasobodde okubeera nga
musiikamu nti olaba nti ne ku lupapula luno talwako like takwatira so aba asobola okuvaako bulungi nnyo nobeera ng'osiika bagiyawo bagiya tomutabulamu ng'omusiika kuba singa omutabulamu aba agenda kwemenyaamenya bonna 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 bubeere nga bwekutula kutula so omulinda n'aba ng'amaze okuba ng'akaluba akalubamu oba ng'aluddemuko then olyoka otandika okubeera nga omutabulamu so oli waddemba okubeera ng'okozesa methadi kwezo zonna gyembalaze yonna gy'oba osobodde okubeera ng'okozesa agwatayina bagiya mashini eyo gye bateekamu eŋŋaano n'obeera nga wetolooza oba ng'opuresinga okubeera nti bwovaayo nga buli yunifoomu bulungi nnyo so beera nga osiika bbagi ya paka ng'atandise okubeera nga abrowninga oba ng'atandise okubeera nga abeera nga ajja waggulu like n'ava wansi n'abeera nga atandika okujja kuno ku ngulu kwa butto then bagiya aba aliredde okubeera nga omugyamu ku spices oba engeri y'okuspisinga mu bagiya osobola okubeera ng'oteekamu k'enniimu ng'okozesezza ekikuta ky'enniimu n'okigratinga bulungi n'obeera ng'ogatta mu ddooyo oba eŋŋaano gy'oba okanda gy'oba oli mu kubeera ng'otabula eya bagiya osobola okubeera ng'adingamuko ka cinnamon oba obadde oyagala wa kala osobola okubeera ng'era okozesa kalaz ez'enjawulo ng'okozesa food kala n'obeera nga omuwa kala eya green n'obeera ng'omuwa kala eya orange kuba we twasomeranga walingawo oyo w'amaduuka gwe twalabanga eyalinga mu kala za green orange wezityo so n'ekyo nakyo osobola okubeera ng'okikola teweerabira kubeera ng'onyiga kade kubeera ng'otaninga all notifications obeere notified wemba nga mpostinze vidiyo empya omaliza okubeera ng'onyiga kade beera nga onyiga ku all notifications obeere nga notified bagiya ono osobola okubeera ng'omukola n'obeera nga oluvannyuma omudraininga excess oil yonna ayinza okubeera nga amulimu then n'obeera ng'omutereka bulungi nnyo ng'amaze okuwola mu butifini oba n'obeera ng'omuteeka mu buveera n'omusiiringa bulungi nnyo so osobola okubeera ng'omukola abaana nga badde baddayo ku ssomero osobola okuba ng'omukola ng'ogenda ku viddi ogenda kukyalira omwana osobola okubeera ng'ogikola nebeera nga snacks ewaka osobola okubeera ng'omukola n'okolerako ne dipping sauce n'obeera nga omulyanga evening snacks so bagiya mbeera nga omuleka awole bulungi olyoke omustoringe mu airtight container so nkusaba osubscribing liking nga tugenda kubeera nga tweyongerayo mu vidiyo yaffe ey'okusatu batyawo okola bagiya nga tokozesezza bagiya machine leero tugenda kubeera nga tukola bagiya nga tukozesa gram flour yekka nzize nga nkola videos ez'enjawulo ng'okozesa akasava flour ne tukozesa ne gram flour nga tugaseemu obuwunga obulala naye leero tugenda kubeera nga tukola nga tukozesa gram flour yekka eno video omu ku basubscribers bange yabadde ayagala kulaba batya w'osobola okubeera ng'okola bubagiyaz obwo obutono w'osobola okuba ng'otunda mu supermarket so gram flour ava mu chickpeas ezo nga bw'otyo bw'oziraba zino olwedde nakolako video mu zzo so ono chickpeas bamukwata ne bamugrindinga n'obeera ng'ofuna gram flour oyo gw'olaba abeera mu fine particles nga bw'otyo bulaba ng'obuwunga bwonna bwe bubeera osobola okubeera ng'omujja mu supermarket osobola okubeera ng'ogenda ku grocery stores ez'enjawulo n'obeera nga omugula okutandikira ddala nga ku half kilo paka ku kilo bbiri arranginga ndowooza okutandikira ddala ku mutwalo okudda waggulu so tugenda kubeera nga tufuna obugiraasi bubiri tubeere nga tubusengejja okusengejja kuno kuyamba okubeera nga oggyamu obukyafu ayinza okuba yagenzemu kawuukuumi ayinza okuba mwabaddemuko obutakataka so kiba kirungi n'obeera nga omusengejja bulungi nnyo okumakinga sure nti nno ofuna bagiya w'ogenda okubeera ng'otunza ba clients nga taliimu mayinja nga taliimu kakyafu konna na times oyinza okubeera ng'osangamu akawuzi one time nasangamuko akawuzi so kiba kirungi n'obeera ng'omusengejja bulungi nnyo n'obeera nga omuteeka ebbali osobola okulaba nti w'osengejja era obaako obukyafu bw'ofunye bw'obojjeemu so wano oluvannyuma mbeera nga nfuna ekinzaali kyono ki tumeric ne mbeera nga nkigattamu n'omunnyo tumeric ono ayamba kubeera nga ogattako kala because obuwunga buno olwedde bwo buli mu kala eyo bw'ogirabamu engeri ya brown
but then wogatta mu kino kitumeric oyongera okubeera ng'ojjayo kala bulungi nnyo then tubeera nga tukozesa omunnyo osobola okubeera ng'oteekamuko kasukaali akatono because omunnyo ne sukaali byonna bigenda wamu chickpeas zino enva nazikola ezeza curry nga bw'otyo bw'oziraba era osobola okubeera ng'okolamu ne snacks nga bw'otyo bw'oziraba alternative y'okubeera nga omuntu abadde ayina ebinyeebwa so n'obeera nga n'ezo chickpeas nazo ozirya ziri healthy legumes nga bw'olaba peas nga bw'olaba ebinyeebwa so wano mbeera nga nkozesa ku jjiiko ssatu eza buto owaffe owa bulijjo ne mbeera nga ntandika okubeera nga ntabula nga ngasseemu amazzi amazzi togayiwaamu mulundi gumu ojja otabula mpola mpola paka ng'olabira ddala nti dooyo yeekutte bulungi osobola okubeera nga ospicinga bagiya zo ng'okozesa ku ntangawuzi ng'okozesa ku garam masala ng'okozesa ku spices ez'enjawulo okusinziira gwe ku nniimu woba oyagadde n'okola ka zesti k'enniimu so n'obeera ng'okola bagiya ngaali flavored era gram flour ono nzize mukozesa mu recipe zange ez'enjawulo mu byokulya ebyenjawulo asobola okukola nga coating ku kyennyanja nga bw'otyo bw'olaba oba oba tomukozesezza okwo n'obeera nga omukozesa ku bumonde bw'obwo kyongeezo bagiya ez'e Kenya so osobola okubeera ng'omukola mu bintu bingi beera ng'omikisinga dooyo omekinge sure nti nno yeekutte bulungi nnyo ddala nga bw'otyo bw'olaba era gram flour ono nabeera nga mukozesa ku rice balls ku muwogo so osobola okubeera ng'omukozesa nga coating wonna ewandyetaaza okubeera ng'okozesa eŋŋano osobola okubeera ng'osubstitutingawo ne gram flour ono kyakola so akola ku coating akola mu kubekinga ne mu bintu ebirala so oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'omikisinga bulungi omulaba nti nno do eno ogiraba nti nno eba egonda nnyo nnyo ddala bw'atyo bw'alina okubeera ng'aba okubeera nti ofuna bagiya omulungi nze atalina mashini ŋŋenda kubeera nga nkozesa ekyo ekijiiko because ka mashini ako koolabyawo ke nkuteereddewo akoko kaba kalina obutiba obw'enjawulo bw'osobola okubeera ng'okozesa okuba ng'ofuna shapes ez'enjawulo eza bagiya sizes ez'enjawulo meanwhile nkusaba obeere ng'osubscribing onyambeko okuba nga channel yange ekula yeeyo Ugandan Kitchen beera nga onyigaawo ojje obeere nga osubscribinga awo onyigaawo kiba kitegeeza oba omaze okuba ng'osubscribinga ddamu onyigewo ojje wano wansi obeere ng'onyiga ku all obeere ng'otaninga on notifications zo obeere ng'obeera notified buli lwe mba nga ntaddeyo video neeyanziza nnyo okubeera nga musubscribinze ku channel yange mumpagidde neeyanziza okuba nti nno musharinze mukomentinze neeyanziza okuba nti nno kati tuli 4,000 subscribers neeyanziza nnyo neeyanzeege kusaba ogende maaso obeere ng'onyiga kade obeere nga olikinga osharinge obeere nga you give a thumbs up because kino kinnyambako okubeera nga video zange is going out there and is beranga zirabwa so wano omekinga sure nti nno buto akyamuse bulungi nnyo ddala osobola okubeera ng'ofuna omulawo n'oteekamu wansi n'olaba kasita bubbles tandika okubanga zijjirako kuli kiba kitegeeza ali ready so genda maaso kati obeere ng'osqueezing osobola okubeera ng'ogetinga creative mu ngeri endala ez'enjawulo ng'okozesanga zino zi steamer engeri endala gwa eri ggwe abatalina kamashiini ako so genda maaso tandika okubeera ng'osqueezinga ng'opressing nga nnyo ku spoon ku lyeri esobola okubeera nga adooyo eyitamu ebeere nga egwa mu lyeri mu buto obeere ng'ofuna bu bagiyazi obw'enjawulo bagiya ono tetumutabulamu we tuba nga twakamuteekamu mu lyeri mu buto because aba akyagonda buli w'omutabulamu aba agenda kukwata ofune ebimere ofune obumenyeseemenyese so totabula mu bagiya making a sure nti nno omuleka abeerenga yenna amala kubeera nga like a floating nga kuno kungulu nga nawe olabira ddala nti kati buzimbye kati nti buli stiff bulungi nnyo bugumyemu then olyoka obeerenga abukyusaamuko akatono era ne waabanga omulaba nti yeekutte because oba okozeseza kamashiini ako asobola okuvaayo nga bwonna obuntu buwanvu naye nga bwekutte ekitole yes ekyo kyekikweraliikiriza oba ojja kumuseparatinga later on ng'amaze okubeera nga aterera bulungi ng'ayidde bulungi n'obeera nga omugyemu so kati wano ntandika okubeera nga ntabulamu because obulaba nti ne kala buba butandise okukyuka kwolabira nti ayidde tomulinda ku browninga omuwulira kuli atandika okufloatinga wano waggulu nga bw'otyo bw'olaba n'atandika okubeera nga tokyawulira noise yonna mu paani yo like nga tokyawulira ene sound yonna so kiba kitegeeza bagiyawo ali reda this rate oba tolaba nakulaba nti nno oba nti kati akyetaaga okujja so
obeera ng'omuggyamu n'obeera nga omuteeka ebbali n'omudrayininga ono kitchen towel oba paper towel okubeera ng'oggyamu excess oil ayinza okubeera ng'agendeddemu wali eri ng'oli mu kubeera nga omuggyamu. So kino kikole paka ng'omaze okubeera ng'osika bagi yayo yenna. Wano nabadde ndi mu kubeera nga nkola gonja crisps, kasana mayiza okusiika bagi ya nembeera nga nataddeko gonja crisps. Ne zino nazo video nziyina, nina videos ez'enjawulo okutandikira ddala ku daddies, ebinyeebwa, ebinyeebwa ebiri coated, eri gwe ayagala okubeera nga otandikawo business nga ya snacks ng'osupplyinga mu supermarket but nga weetaaga omutindo omulungi. So osobola okubeera nga ocheckinga out my other videos kweziri kuno. So oluvannyuma nga bagiya amaze okubeera nga awola ntandika okubeera nga mu separatinga bulungi nnyo. Bagiya ono owa gram flour ayawukanako ku wa cassava flour. Cassava flour bagiya abeera nga akalubamuko because tuba tukozeseza cassava. Atajukira cassava ayina starch but ono gluten free flour, ono wa chickpeas oba benson flour oba gram flour agogo namanya ga bagi ono oba manya ga flour ono gutuba tukozeseza. So ono aba yawukanira ddala nti aba bugonda bubeera buli so light, naye oli owa cassava aba ali a bit heavy. So wano mbeera nga mseparatinga ng'awoze bulungi ne mbeera nga muteeka mu bukonteyina ne mumutereka. Tugenda kubeera nga tweyongerayo mu video yaffe ey'okuna nga tulaba batya w'osobola okubeera nga okola bagiyaz ewaka nga tukozeseza bagiya machine. Zino bagiya ze tugenda okubeera nga tukola, tugenda kubeera nga zo tumixinga flours ez'enjawulo okubeera nga tugyamu bagiya omuwoomu ng'ali so light bulungi nnyo nga amenyeka mangu ate ng'osobola okubeera ng'omuflavoringa okusinziira gwe nga bw'oba oyagala bw'otyo nga bw'omulaba. So nkusaba osubscribing okunyambako kubanga channel ekula, likinga video and leave a comment below. So bw'otyo nga bw'olaba y'ono bagiya bw'afaanana, amenyeka mangu, ali so yummy. So tugenda kubeera nga tutandika ne 1.5 glass ya gram flour. Gram flour bwe buno obuwunga bwe tuyita obwa chickpeas oba obuwunga bwe Tanzania. Buno osobola okubeera ng'obusanga mu spice shops ez'enjawulo n'okubeera ng'obusanga mu supermarkets ez'enjawulo. Oluvannyuma luno tubeera nga tu-addingamu 1/4 glass ya cassava flour ne soya flour. Bino byonna ne tubeera nga tubimixinga bulungi nnyo. Mixture ya flours zino ez'enjawulo egenda kubeera nga ekuwa bagiya omuwoomu bulungi nnyo and because flours za njawulo buli emu flour praying apart mu kubeera nga ofuna bagiya omulungi. So oluvannyuma byonna ng'omaze okubeera ng'obimixinga tubeera nga tubizza ebbali ne tufuna 1/2 glass y'amazzi bw'otyo nga bula tugattamuko kuno okasukaali katonotono ne tubeera nga tugattamu n'omunnyo. Bw'otyo nga bw'olaba ebipimo byonna mbibalekedde awo. So n'obeera nga muno otabulamu bulungi nnyo okumakinga sure nti no sukaali oyo n'omunnyo bidizolvinze bulungi nnyo before nga tonaba kubeera nga obigatta mu ŋŋaano muli eri. Oluvannyuma ono osobola okubeera ng'oflavoringa bagiya zo, osobola okubeera ng'okozesa ka orange zest oba lemon zest, osobola okubeera ng'ogattamuko ku ginger powder, cinnamon, vanilla extract okusinziira gwe ki kye wandiyagadde okubeera nga enjoyingira mu bagiya zizo. So wano oluvannyuma tubeera nga tukozesa ku ggali amazzi ge twatabuddemu sukaali n'omunnyo ne tutandika okubeera nga tufukirira kano ka grater okwongera okubeera nga tuggyako eyo lemon oba orange zest gy'oba wakozesezza bulungi esobole okubeera nga eggweerako bulungi nnyo muno eno mwonna. Then genda maaso otandika okubeera ng'oyiwamu amazzi mu bits nga bw'omixinga okubeera nga ofoominga ddo. Kusaba osubscribinga tanaba kubanga osubscribinga, likinga video and leave a comment below. So genda maaso muno singa weesanga ng'amazzi tegamala bulungi kubeera nga gakwasaŋŋana eno ebeere nga yonna etandika okubeera nga yeekwata wamu, osobola okubeera ng'oyiwamuko amazzi amatonotono n'ogenda maaso okubeera nga omixinga. Bw'oba oyagala okukola bagiyaz ez'ekkalaz ez'enjawulo osobola okubeera nga wano ofuna ekinzaali ekyo n'obeera ng'okiteeka mu cucumaric oba osobola okubeera ng'ofuna food colors ez'enjawulo n'obeera nga okozesa colors nga green, pink, red okusinziira kala ki gy'oyagala just to make them colorful. So oluvannyuma nga ddoyo eri soft bulungi nnyo obeera ng'ofuna kino ekijiiko n'otandika okubeera ng'ogisqueezing erina okubeera ng'eri soft bulungi nnyo nti w'oba osqueezing esobolera ddala okuyitamu obwo obutuli bulungi nnyo. Se ekyo nakikoze ne nsooka ne ngezesa okumakinga sure nti nno ddo yange egenda kubeera nga esobola okuba ng'eyitamu muli eri
oluvanyuma nendyoka ntekako buto n'akyamuka bwamalizo okubeera nga kyamuse bulungi nnyo otandika okubeera nga ofuna kino ekijiiko bw'otyo nga bw'olaba n'osqwizinga bulungi nnyo such that eno yonna ddo gy'otabudde eya bagiya esobola okubeera ng'eyitamu obwo obutuli obw'ekijiiko kino busobola okubeera nga bugwa muli eri mu buto obeere ng'okoledde ddala bubagiya bulungi nnyo bw'otyo nga bw'olaba era osobolera ddala okubeera ng'okola engeri endala ez'enjawulo okusinziira ggwe bw'oba osazeewo okubeera creative n'obeera nga okola bagiyas eziyina shapes eziyina endabika ey'enjawulo. So nkusaba osubscribing atanaba kubanga osubscribing twerabira kubeera ng'otaninga on notifications zo obeere notified lwembeera nga mpostinze video empya yonna ku TikTok gyendi nga Ugandan Kitchen, ku Instagram gyendi Ugandan Kitchen ne ku YouTube gyendi nga Ugandan Kitchen. So bw'oti nga bw'olaba ng'omaliriza bulungi nnyo okubeera nga bagiya zo ziteekamu weewala okubeera nga ozitabulamu naddala nga zikyali so soft because kino kiyinza okubeera nga kizireetera okubeera nga zimementuka zonna. So oluvannyuma ng'olaba nti zimaze okubeera nga zirwamukko mu butto tandika okubeera nga ozikyusakyusaamukko zisobole okubeera nga zonna zibrowninga ezibadde like ezibadde zitannaba kuba nga zibrowninga ogende maaso okubeera nga ozikyusakyusaamukko. So wano osobola okulaba nti no already ezimu zigenze zibrowninga. So oluvannyuma nga zimaze okubanga zonna zibrowninga bulungi nnyo bw'otyo nga bw'olaba obeera ng'oziggyamu n'ozidraininga nga bw'oziteeka ku kitchen towel oba paper towel okubeera ng'oggyamu any excess oil ayinza okubeera nga agendeddemu ng'oli mu kubeera nga oziggyamu. And just like that ng'omaliriza okubeera ng'opreparinga bagiyas ziri so nice ziri so crunchy nnyangu za kubeera ng'okola ate osobola okulaba nti nno ka recipe akatono ddala osobola okubeera ng'oggyiramu ddala bagiyas eziwerera ddala era osobolera ddala okubeera ng'ozisiiringa bulungi oluvannyuma lw'okubeera nga ziwoze bulungi nnyo n'ebeera ng'efuuka business n'obeera nga oziguza abantu oba okubeera nga muze enjoyinga igwe ne famire yo. So bw'oti nga bw'olaba beera ng'orepeatinga process paka ng'omaze okubeera nga osiika bagiyas zonna bulungi nnyo. So nkusaba obeere ng'osubscribinga atanaba kuba ng'osubscribinga likinga video and leave a comment below. Let me know what you think about the video or mu comment section. Njia kubasaba mbeere nga musubscribinga ku Ugandan Kitchen ku channel yange endala eyokubiri eya English version nayo gyeri. So subscribinga, likinga, sharinga, so bw'oti nga bw'olaba bagiya zaffe nga ziri ready nga zimaze okubeera nga ziwola nga ziri ready okubeera nga omuntu kati ozipackaging osobola okulaba nti nno bumenyeka mangu buli so testy ate nga buli so light ziri so heavy compared kwezo eza cassava flour. So I hope you like the video. Please subscribe, like and share. Don't forget to click on the bell to turn on your notification to be notified whenever I post a new video. So bw'oti nga bw'olaba mbeera nga nzistoringa in an airtight container zisobolera ddala okumalamu okumala emyezi esatu. So tujja kubeera nga tuzenjoyinga ne famire yange. Thanks for watching. Please like, share and subscribe.